mukama yebazibwa abooluganda amanya bampita Evelyn Namanda. Programu yaffe obufumbo bwa Kristo. Omuntu bw'awulira obufumbo bwa Kristo agamba obufumbo bwa Kristo ate bye biki. Bakoliiso ekisooka 6:17 Pawulo agamba nti eyeegatta ne mukama waffe bafuuka omu muki mu mwoyo, bafuuka omu mu mwoyo, era nga omwami n'omukyala bwe beegatta bafuuka omu. Kibala wakyusibwa amanya wali nakagwa oba amenye eddala lyonna ne kati wafuuka mukyala gundi, mwafuna erinnya liki limu. Kale nno tosubwa programu yaffe obufumbo bwa Kristo ebeerawo buli Lwakutaano ssaawa 3:30 paka ssaawa 4 wano ku Dream TV. Nange Musumba Eva, mukama omukisa. Mwasuze mutya abalabi ba Dream TV. Programu yaffe obufumbo bwa Kristo. Obufumbo bwa Kristo tuze tugera manyo lwaleero lunaku lwa kuwummula Heroes Day, era abatanda bangako bwe njogera obufumbo bwa Kristo ntegeeza bulokozi. Obulokozi nti wafumbirwa Kristo bwewalokoka kifaananako ng'okufumbirwa bwewafumbirwa omwami wo, era ekyawandiikibwa ekyo kyakisanga wali mu Bakolinso 2:11-2. Kyawandiikibwa ekyo kyankolera ddala bulungi era buli kaseera mba nkyogerako. Mu bulokozi mu bufumbo bwa Kristo era olulimi Pawulo alukozesa nnyo ng'agamba nti Kristo ye baffe ffe Ekkanisa ate ffe bakyala be. Era ojja kulaba olulimi olwo nga lujjayo nnyo programu yaffe obufumbo bwa Kristo. Nze ntambula naye we tuli wano twogera ku kyekifuga obufumbo bwa Kristo. Luli nabagambe mabega nti tosobola kuleeta bibyo mu bufumbo n'ogamba kati nze nalokoka, nze nja kukola bwe nti, nja kujja n'ebyange, nja kujja n'ebye nnakula nabyo. Weewaawo bye wakula nabyo si bibi, naye waliwo ate ebitakola ng'ate bishort circuitinga flow ey'obulokozi oba obufumbo buno bwe twayingiramu obulokozi. Kati luli nzize njogera wiiki nga 3 nti kyekifuga obufumbo bwa Kristo. Okwagala ekisa nti buli lwonyiga programu ebaddewo bagise bino bimanyi, naye mikwano gyange boogedde ekintu ekinyumidde nti waliwo omwami omunyiga yero. Kakati nange nagamba nti bwonyiga ku Kristo toyinza butafunamu kwagala, bwonyiga ku Kristo ofuna kwagala, ofuna kisa. Kale kati ebyo bye bifuga obufumbo bwa Kristo. Era bafono ye kiki kyakutwagala, Kristo atwagala. Era kyobulaba nga bulize nkugamba nti yakwagala nga bw'olina, yakwagala nga bw'olina akwagala, era ye yakunoonya atya. Ababulizi b'enjiri bajja batunoonya ne babuulira mu crusade, ku street, ku radio, ku do to do, ne bajja nga batunoonya ng'era omusajja bw'anoonya omukyala gw'ayagala n'agamba omukyala oyo mwagala, mukyala oyo mwagala. Kati ne kwagala Kristo ajja atunoonyeza mu bali ne batubuulira enjiri ate ne batwogereza ne tuyingira mu bulokozi. Kakati okwagala kuno twakulaba mu biti bingi nnyo. Yokaana twasoma nnyo Yokaana wali Yokaana 13:23. Yokaana Bayibuli egamba nti omuyigirizwa Yesu gwe yayagalanga. Abayigirizwa baali 12 naye omuyigirizwa ono yasukkuluma era ye yawandiika ekitabo kya Yokaana ng'agamba nti omuyigirizwa Yesu gwe yayagalanga. Kitegeeza nti omuyigirizwa yatoola okwagala kwa Katonda, yatoola okwagala kwa Kristo. Mu Yokaana 13 olunyo lwa 24 Simon Peter n'amubuuza nti mutubuulize nga Yesu agambye nti waliwo agenda okundyamu olukwe. Simon Peter n'agamba mutubuulize, bali batudde nga balya naye ng'omu ate yalinga alina access, kubanga buli lwotoola okwagala mu bulokozi mu bufumbo muno ate obeera ne freedom. Wabaawo nnyo okubanga weetaayiza mu bulokozi, weetaaya eri baffe. Kati tutambudde abantu bajjo nabagamba ku Lwokubiri nti buli lwotoola okwagala kwa Katonda kunyuma. Abantu abaagala nabanyuma, era omuntu bw'abanga ayagalibwa nga tategedde nti ayagalibwa ate tebinyuma, naye oyo ayagalibwa n'ategeera nti ayagalibwa munyumirwa. Yokaana yanyumirwa nnyo Kristo, yanyumirwa nnyo ebiseera bye yabeera mu Kristo ng'ali mu mubiri, kubanga lwaki yategeera nti ayagalibwa, yafuna okubikkulirwa nti ayagalibwa. Abange kyangu nnyo okulowooza nti Yesu akwagala, okulowooza nti oyagalibwa, naye olina okukifuna n'okyambala. Era bw'omala okyambala wabaawo enjawulo, olaba Kristo bulala, atakyambala ng'abeera mu kutya, eyakyambala aba tatya. Yokaana Peetero bw'agamba nti mutubuulize, olaba nti waliwo okutya. Katuluddemu olunyiri lwaffe Yokaana 13 olunyo lwa 23. Omu ku bayigirizwa Yesu gwe yayagalanga yali agalamidde okumpi n'ekifuba kya Yesu.
ekyo kikulaga bulazi nti omusajja ono yalina freedom ne Kristo yali tatya nga tewali kutya kuba nze nkugamba nti ebintu biri bibiri okutya oba okwagala toyinza kubeera na fear at the same time nobeera n'okwagala bw'otoola okwagala fear runs bayibuli bweti bweyogera okutya kuddukawo kakati Yokaana ono yali tatya yali yeegazaanya yali anyumirwa Kristo olwaleero naffe bwe tutoola okwagala kuno ng'okwa Yokaana onyumirwa Kristo onyumirwa obulokozi kubanga otegeerera ddala nti ki oyagalibwa teri kidala akati Yokaana atodde okwagala kuno Simon Peter tuli ku 24 Simon Peter n'amutemyako ng'amugamba nti mutubulize gwayogerako era mu kanisa olwaleero waliwo abakyali ku level egamba nti musumba mbuliza Mukama omusabi munnange mbuliza Mukama nga tefena tulina access fenna wali mu yeekaalu jijiri ya yeekaalu bwe lyayawukanawo awe kuba epya we lyakolebwa nga fenna tusobola okutuuka tetukyalina kabona kubanga wali mu ndagaano enkadde waliwo kotiyadi lwe lujja n'obeerawo awatukuvu kyekifo ye holy place n'obeerawo n'awatukuvu awatukuvu ye holy of holies nakabona asinga obukulu amala kwetangirira n'alyoka ate ayingira n'ayogerera bali abalala akati Yesu bw'amala okusaa mukaaga bw'amala okukomererwa ejijiri ya yeekaalu ne lyeyawulamu bwe riti kati neze yawulamu nga kitegeeza nti kati ekibadde kituziyiza okutuuka nga kabona atugenderayo kivuddewo akati ffenna twegendera okiwulidde naye bw'oba tokitegedde fiya ekulowoozesa nti waliwo abatuuka waliwo n'abatatuuka waliwo oba abali batya ate naawe oli otya butatoola kwagala naye omuntu atodde okwagala you go straight to the holy of holies bw'oba n'omuzadde nga bazadde bo ddala bakwagala ng'okitegedde obeera free mami can I come in nze zijjukira nga nkula mukyala Semanda baafa bombi mukyala eyankuza mukyala Semanda daddi bwe yagendanga e Nairobi nga mami atugamba tata amwerera agenda ffenna nga tusula mu kisenge kyabwe ku buliri bwe bwali bunene nnyo nga tusula nabo twalina nnyo freedom n'omukyalo oyo yankuza okiwulidde kubanga lwaki twategeera nti twagalibwa amiina kati lwotegeera nti oyagalibwa obulokozi obufumbo bwa Kristo bubeeramu nnyo okunyuma era oyinza okuba obadde mu fiya kubanga totolanga kwagala kwa Katonda nkukimako tugende mu Yokaana ekisooka Yokaana ekisooka nja kusoma olunyiriri kale olw'18 wonna walungi okuva ku lw'omusanvu naye katukatirize ku nnyo olw'18 mu kwagala temuliimu kutya kubanga okwagala okutuukiridde kumalawo okutya okwagala kuno nzize nkugamba nti agape kwe kwagala kwa Katonda okwagala okutaliimu kubanga nkwagala bwagazi sina kirala sina nsonga oba wasoma oba tewasoma nze nkwagala oyo ye agape okay agape kwe kwagala kwa Katonda kakati njagala bwe tuba tusoma olunya olw'18 bwe ngamba nti mu kwagala teekawo mu agape temuliimu kutya okiwulidde tosobola kubanga otodde okwagala ate n'osigaza n'okutya eno otegedde nti oyagalibwa ate okutya ne kusigalawo tosobola pointi yange eriki embeera y'obulokozi oba embeera y'omulokole atategedde nti ayagalibwa osaba bubi osabira mu kutya buli kimu okikolera mu kutya osobola n'okutuuka okulooza nti ekyo Katonda tasobola kukikuwa kubanga olowooza takwagala era oyinza okulooza by'oyitamu byonna Katonda takwagala okutya kuli kuggulira omulabe kuggulidde omulabe naye okwagala kwe kusiiringa omulabe nga talina waayita okwagala kwe kusinga amaanyi okutya buli bwe tubeera mu kutya era kyobulaba enjiri etiisa abantu baba bazze batya ate tujja ne tubabulira enjiri etiisa nga buli kaseera owulira enjiri etiisa bayibuli egamba okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda the gospel of truth enjiri ey'amazima amazima gali nti nno Katonda atwagala abyogera era bw'oba owulidde abamu weetaaga kukiwulira n'okiwulira Balumi 10:17 kyayogerako n'agamba nti nno okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda okiwulidde kati bw'okiwulira n'ozijja ng'okiwulira Katonda akwagala ekigambo kya Katonda bwe kigamba n'okiwulira Katonda akwagala era otandika okukikkiriza by faith olw'okukkiriza n'ogamba naye Katonda njagala kubanga okiwulidde kati enjawulo eriwo owulira ki owulira Katonda kiki kyowulira eyo gy'obeera yonna gy'osabira gy'ofellowshipingira kiki ky'osinga okuwulira ekyo nno kyekifuga twegendereze bye tuwulira waliwo bye tutalina kuwulira naye omuntu eyakula nga tayagalibwa nga wakula otulugunyizibwa mu mbeera gye wakuliramu nga tosanyukangako toyagalibwangako ate bw'ojja mu church bw'ojja mu bufumu bwa Kristo
netutandika okugamba banaye Katonda akwagala, netukuwa n'ebyawandiikibwa ebyogera nti Katonda akola ki, akwagala, n'okiwulira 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 n'okiwulira. Kati okukkiriza kuli Bayibuli kyegamba nti okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira kigambo, so si bigambo birala, so si lugambo. Okukkiriza kuva mu kuwulira ate kuwulira kigambo kya Katonda. Kwe kusiikuula okukkiriza kunootoola okwagala kuno kwenjogerako bw'okiwulira kwakati wenda tuuka ndaba nti twetaaga okusomesa abantu nti Katonda akwagala. Waliwo abaakituula, nze nakituula by faith. Nina ebintu bingi nnyo bye nagamba Mukama nga sigenze nawe abasumba nengamba Mukama nze kino ojja kinkolera banange nakikola ate nga saasibana nnyo amiina nengenda bwetyo nga nkula mu nsonga eyo okiwulidde nentoola okwagala okwo kwa Kristo. Amiina. Akati bw'otandika okukiwulira n'okiwulira bane Katonda akwagala era ndaba mu kamera oyinza okulowooza obadde oga Katonda yandeka, Katonda yanvaako, siroza nti nyiza okusukkulumano obwo bulimba bwa Sitaani. Era Sitaani kimunyiiza nnyo buli lw'obwikkulirwa nti Katonda akola ki, akwagala. Kwagala okutoola kyakulwanyisa eri Sitaani. Omuntu ayagalibwa bw'ojja n'omugamba nti ekyo embeera eriwo Katonda ye yagireese, eyatoola okwagala takiraba bw'ati aganedda. Embeera yazze ne Katonda asigadde anjagala. Katonda asigadde ali ku luuyi lwange. Amiina. Akati Yokaana ekisooka 4:18 mu kwagala temuliimu kutya, mu agape temuliimu kutya. Okwagala kuno kwenjogerako kwa Kristo. Fear tabeera mu kwegamba okwagala kw'amaanyi nnyo kugobera n'okutya ebweru. Bw'obeera mu ruumu emu fear ne love ne agape kutya tasobola kufuga, tasobola kubeerawo ng'otodde okwagala kw'amaanyi nnyo nti buli lw'okutoola buli lw'okubikkulirwa okutya kugenda tokusabira na kukusabira. Okiwulidde. Era bw'oba oli mulokole ng'otambulira mu fiya, otambulira mu kutya, weetaaga kutoola kwagala. Nogaba ne Katonda anjagala. Sitaani bw'aleeta ebirowoozo ebikutiisa, ogenda kufa, togenda kusasula fiizi, tosobola kufumbirwa, tokyasobola kuzaala, oludde mu bufumbo emyaka mingi naye ate tozaala. Kati aleeta ebyo ebireeta fiya naye oba watoola okwagala omuwakanyiza mu kwagala kuli. Nomugaa no, n'ojjayo ekyawandiikibwa n'ogamba nedda Bayibuli egamba nti temuli bakigumba wadde ekirivaamu olubuto. Okiwulidde. N'oyogera ebigambo byonna ebikwata ku Bayibuli n'omugobera mu kwagala. Sitaani ye talina kwagala. Tajjudde kwagala, takulina era kyobulaba takwagala. Kati ye ebibye byali byabaakuwuliza. Katonda wo takwagala, wadde omuweereza takwagala, wadde omwesibyeko takwagala, wadde okoze byokola takwagala, ye n'akikutenteza. Akali kyusa tudde sayidi eno nze ngamba bwe nti Katonda akwagala. Programu obufumbo bwa Kristo. Ekifuga obufumbo bwa Kristo kubimu ebifuga obufumbo bwa Kristo kwagala yafuga. Temuli fiya si yafuga obufumbo bwa Kristo. Fiya si yafuga obulokole. Nedda obulokozi tebufugibwa fiya, obulokozi bufugibwa ki? Bufugibwa kwagala n'okutoola nkyakutoola. Era embeera bwegera n'ennumba era tulumbibwa naye kati kiri kye nayiga naye kale bibadde bwe bityo ebimu sinnabiyiga, ebimu sinnabikulamu, ebimu sinnabibikkulirwa naye Katonda anjagala. Essala yeemalirize nga bulijjo bwetyo ti Katonda akola ki? Akwagala. Tugende mu kwagala mu agape temuliimu kutya. Tuli mu Yokaana ekisooka essula ey'okunoonya 18. Mu agape temuliimu kutya kubanga okwagala okutuukiridde kumalawo okutya. Okwagala kuno okutuukiridde kwe kutya ye agape. Agape kyeki? Kwe kwagala kwa Katonda eri omuntu. Kwe kwagala kwa Katonda nga takwagala kubanga mu agape tekaliimu. Kubanga ali mu kwagala kuno okulala nkwagala kubanga ndabikira bulungi, nkwagala kubanga wasoma eyo nako waliwo okwagala okwo naye kati ndi kukwagala kuno okw'obulokozi okufuga obufumbo bwa Kristo. Nkwagala kubanga nze ye nature yange, nkwagala kubanga nze kyekikula kyange. Amiina. Akati omutume Yokaana agambye mu kwagala temuliimu kutya. Mu kwagala kwa Kristo, okwagala okuva wa Kristo bw'omala okutoola okutya kufuluma. Waliwo ey'oluzungu ekolera bulungi naye programu yaffe ya Luganda Amplified Version eyogera bulungi nnyo nti fear drowns. Okitegeera nti okwagala this love dreads, fear drowns. Okwagala omanya okutya kudduka ne kudduka. Okwagala kasita okutoola fiya agenda. Omulokole yenna akolera ebintu mu fiya tebibaako bibala. Tebibaako bibala. Obeera mu bulokozi buli kimu osabira mu kutya, buli kimu kikolera mu kutya. Naye bw'otoola okwagala kwa Katonda buli kyokola ojja kikolera mu kwagala. Ate bw'otoola agape
kwe kwagala kwa Katonda. Naawe agape gy'okozesa okwagala abalala. Owulidde era okwagala kwe watoola kuokozesa okwagala abalala wakujja wa Kristo noyagala abantu nga bwe bali. Eri abantu nga baagala abantu nga bwe bali wakutoola wa Kristo. Kale omala okutoola wa Kristo era tekukoma ku ggwe kyova Mukama akusindika ate noonoonya abeetaaga okwagalibwa okwo okutaliiko buki bukwakulizo. Era nsaba ekkanisa ffenna batuli basumba batulindiga ffenna abalokole tuli mu bufumbo bwa Kristo. Bwe tutoola okwagala kuno tujja kulekerawo okulwana weekuli entalo tezigenda kuggwawo nga tutodde kwagala kwa Kristo. Kubanga Bayibuli eyogera mu Bakolinso ekisooka 13 tyokwagala tekukola bitasaana. Kivula waliwo ebintu bwe tutoola okwagala kuno waliwo ebintu bitasobola kukola ng'okwagala kuli okujjudde okutuukiridde wano Pawulo kwayomanya Yokaana kwayogerako tekukuganya kukola ebyo, tekukuganya kulumya, tekukuganya kuvuma, tekukuganya kukola bitasaana. Okiwulidde ebirabo tubirina naye temunete tutoolanga kwagala. Muno yinza okulooza kiri obvious oba kyangu nnyo nalokoka natoola okwagala. Kituva tubisomesa. Okiwulidde kakati mu kwagala temuli mu kutya kubanga okwagala okutuukiridde kumalawo okutya. Owulidde omuntu ali mu bulokozi ali mu bufumbo bwa Kristo ng'ajjudde okutya endabayo eba nkyogere ntya endaba ey'omuntu atudde okwagala kwa Kristo eba eyawukana kwoyo alina endaba ey'okutya. Buli kaseera otya Katonda agenda kunkuba emiggo, Katonda ngenda mu geyeena. Okitegeera oli geyeena conscious, beera kwagala conscious, beera agape conscious nga abantu boogera ebitategeerekeka bulungi kuno okwagala kuggalira gasiye ebweru ne bagamba gwe Katonda yagambye kino ojja kukola bwoti ojja naye bino bunnabbi obw'obulimba obutategeerekeka bwonna obugobera ebweru bwe watoola okwagala. Ziboli betasobola kuŋŋamba nga Katonda njagala nnyo nga nakyambala tosobola tolina nawe oyita kukiŋŋamba nga tekisobola nakunkomako kubanga lwaki nakyambala nakikkiriza nakitoola era mpangulira nnyo awo Katonda nga njagala nnyo ekyo tekigenda kumbaako era ekyo tekisoboka kuba Katonda njagala nnyo. Obuzibu bwe tuli nti abamu twatoola okwagala ate aba tetutoolanga kwagala. Kakati abaatoola okwagala ate twagala ate abatatoola kwagala ate ne batulumya oba fe abatatoola kwagala ne tulumya gwe yatoola okwagala. Okiwulidde kyobulaba okwagala tekukola bitasaana. Omulokole ne tukola ebintu nga tebitegerekeka ne bakubuuza omulokole ye yakoze ekyo nga naawe tomanyi lwaki obikola kubanga totoolanga kwagala kwa Kristo. Program obufumbo bwa Kristo obulokozi toola okwagala kuno. Okwagala nakugamba kubeera mu bantu kubeera mu mwami wo yakwagala nga bw'oli ne famire yo neekwewuunya. Omwami wamugjawo mulungi bw'ati, omukyalo omulungi bw'ati wamugjawa. Gwe omwami ataasoma n'ofuna omukyalo eyasoma degrees muli ku mutwe bwe ziti naye ng'omukyala agamba nze ngenda naawe. Okiwulidde waliwo omwana aneewuunyisa omwana yali avuga taxi n'afuna omwana we Makerere naye omwana muwala amwagala nnyo. Kale nokweka okwagala kwa Kristo. Omuntu akwagala nga bw'okola ki? Omuntu akwagala nga bw'oli. Tuli ku Yokaana essula yaffe Yokaana ekisooka 4:18 ngambye nti mu kwagala temuli kutya kubanga okwagala okutuukiridde kumalawo okutya. Okutuukiridde agape, okwagala okutuukiridde okutalinaako biwaawaatiro kwe kwagala kwa Katonda okwo kwenjogerako. Kumalawo okutya kubanga okutya kulimu okubonerezebwa. Kubanga okutya kulimu okubonerezebwa. Okiwulidde buli lw'obeera mu fiya n'osabira mu kutya n'owerereza mu kutya n'ogabira mu kutya kyova olaba bannange tugenda ne tuwaayo ensonga eyo kanjogereko kubanga ejja kukwatagana ne kino. Tugenda n'owaayo n'oweerayo mu fiya n'oweerayo mu kutya. Abatawuliriza ssente bwe ziti kubanga mu mutaleete ssente bwe ziti bino bye bijja okubabaako. Banaye n'olyoka owa ssente n'olyoka okola byonna by'okola mu kkanisa ng'obikolera mu kutya bannange okusikwagala. Omuntu atudde manyi bw'obeera watoola okwagala kwa Katonda oba sensitive owulira mangu eddoboozi lya Katonda teweetaaga kusuukunda. Osituka busituza okwagala okwakujjula kuli kukozesa ebintu eby'obwakabaka, kukozesa ebintu ebiwa abantu omukisa. Amiina. N'owa abantu omukisa mu kwagala n'otalondoola ne bw'owaayo n'otalondoola. Kyova bino bye tukola tetutoolanga kwagala byonna bye tukola ebitasaana. Ensonga emu ku zo butatoola kwagala kwa Kristo. Omutume wano agambye kubanga okutya kulimu okubonerezebwa. Fear has torment.
kulimu okubonerezebwa kyobula buli kaseera olowooza Katonda agenda kubonereza ali awo ategese ekibonerezo kinene nnyo banne Katonda ajjudde okwagala. Bayibuli egambye bwe yatwagala yawaayo n'abeera omutango ku ki n'abeera omutango ku lwaffe kubanga yatwagala n'awaayo omutango. Okiwulidde kati ate bw'aba yawaayo ate kati gwe ekikubeza mu bulokozi mu bufumo bwa Kristo otiira ki ng'ate yawaayo. Okiwulidde ebyafa bya Kristo byonna biri wano biwandiikiddwa kubanga okutya kulimu okubonerezebwa na buli atya aba tannatuukirira mu kwagala. Buli atya aba tannatuukira mu kwagala kuno okwa Kristo kwennyongeramu okwa agape aba tannatuukira mu agape aba tannatuukirizibwa kwegamba okutya okwo kwe kuli kubanga totoolanga kiri tokyembracinganga. Kyagala kwogera bwe nti omutume oli gwe tugambye Yesu gwe yayagalanga katugendeko mu Yokaana mpulira nga nfa njagala okitegeere omutume Yesu gwe yayagalanga. Bayibuli bweyogera nti omutume omuyigirizwa Yesu gwe yayagalanga ekintu ekyo kyankwatako nnyo. Omuyigirizwa Yesu gwe yayagalanga Yesu yabaagala bonna. Omuyigiriza ono n'ategeera nti ayagalibwa n'akitoola n'asukkuluma n'ayawukana ku balala 11 era ye Yokaana yeeyogerako nti omuyigirizwa Yesu gwe yayagalanga kubanga yakitoola. Weebeera Yokaana va mu Simon Peter yagamba mutubuulize mu kanisa tulina ba Simon Peter ne ba Yokaana eyagamba mutubuulize osandika okwebuliza Katonda kubanga akwagala. Okiwulidde akati omuyigiriza ono bwe bagenda Yesu amaze okufa bagenze okukola ki bagenze okuddayo okuvuba Yesu abalabikira olwokuna bwe bwali bukya Yesu n'ayimirira ku lubalama naye abayigirizwa ne batamutegeera. Yesu n'ababuuza nti abaana mukwasizaayo ne bamuddamu nedda. Yesu n'abagamba nti kale musuula akatimba ku luuyi olwa ddyo olw'eryato mujja kukwasa. Awo ne basuula naye ne batasobola kukanyulula olw'ebyennyanja ebingi bye baakwasa olw'omusanvu. Awo omuyigiriza oyo Yesu gwe yayagalanga ennyo n'agamba Peetero nti oyo Mukama waffe. Akati era olaba Simoni Peetero kantumaleyo. Simoni Peetero bwe yakiwulira ne yeesiba olugoye kubanga yali mu kakutu ne yeesula mu mazzi. Olaba bwali sensitive Yokaana obeera muwa sensitive obeera ebintu bya kwagala ono bw'ayogera otegeera mangu. Okira tugenda kuyingira nnyo mu kugonda nti bw'omala okutoola okwagala kuno Kristo bw'ayogera baffe bw'ayogera ekintu kyonna osobola okukikola. Mukama Yesu yeebazibwe. Owulidde otoola okwagala n'okutoola kakati okugonda bwe kuva obulungi bw'omukyala kugonda kakati okugonda bwe kuva omukyala ategedde nti bbaawa amwagala okugonda tebamusuukunda tewetagana kuteekako mikono kugonda. Era kyekyo kye njagala okugamba kuba tubulidde nnyo abantu mugonde naye tebamanyi nti ne Yesu abaagala. Tubagamba mugonde muweeyo mugonde muweereze mugonde mukole bwe muti naye tebategeranga nti ne gwe bagondera abaagala. Bateeka okubikkulirwa tuteeka okubikkulirwa nti Katonda atwagala. Kati bw'omala okutegeera nti Katonda akwagala okugonda kyekola kyokka okugonda kibala. Njogedde bwentyo nti kibanga ekibala ekiva mu kutegeera nti Katonda njagala. Kati ne bwagamba ekintu kyonna otegeera nti akola ki nti akwagala. Musa bw'ava Misiri ng'amaze okutta mu Misiri yaliko okuyitibwa. Bwe yalina okuyitibwa yayagala akutuukirize mu kwagala kwe. Okiwulidde Musa yalina ekiruyi ku Bebbulaniya. Okiwulidde akati Musa adduka maze okutta omusajja amuziise agenze emyaka n'emirala for training atandika okutegeera nti ate teba training bwe batyo tebakola bwe batyo. Kati Musa bw'amala Mukama amusanga mu kisaka wali ng'alunda ekisibo kya Yesero n'amuyita. Bw'amala omuyita ebyomusota obimanyi amugamba nti nno suula omuggo. Okiwulidde akagamba ako kankoze bulungi nnyo omusajja yakogedde bulungi naye bwe yamusula n'amugaate gukwate omusota n'agukwata ku kakira. Embeera y'omusota bulungi kwata ku kakira gukyuka ne gukuluma. Okiwulidde akati Musa yali arisikinga naye manyi bw'otandika okutegeera okwagala kwa Katonda waliwo ne byorisikinga Katonda abikugamba nga bizibu naye n'obikolera mu kwagala. Okwagala kuno bw'okutuula ate faith yo gikozesa nnyo. Buli mukkiriza bwe walokoka twafuna package twafuna obulokozi twafuna byonna biri ku package bwe wagamba nsembeza Kristo okubeera omulokozi wange. Package yaliko okwagala bw'eba hampa erimu okwagala ekitereke kirimu okwagala. Okiwulira
kirimu ekisa ekireke Yesu kyetwafuna nga tulokose nti olokose kakati kwata eno package yaba bayingidde mu bufumbo bwa Kristo ekitereke ekyo kiriko okwagala kiriko ekisa kya Katonda kati buli lwotoola okwagala kwa Katonda otandika okukolera ebintu mu kwagala kuba toyina kyonoonya otandika okukola ebintu nga toyina kyonoonya Bayibuli kyeva egamba walinduza mu Nnyolo 5 Bakolinse kisooka 13 nti okwagala tekunoonya byako kubanga ye Katonda bwe yali atwagala yali talina kyatunoonyaako yatwagala bwagazi akati okwagala kuno bwomala okutoola oriskinga omanya nti Katonda ne bwangamba okola kinja kukikola ogonda mangu oyanguyirwa okutegeera nti mpulira Mukama atadde ensonga bweti ku mutima gwange oyangu okutegeera nti Katonda yayogera ng'omuyigiriza oli yategeera mangu nti oyo Mukama waffe eyatoola okwagala yategeera mangu Yesu teyayogera bigambo bingi naye no yatoola okwagala yategeera mangu nti oyo Mukama waffe yakola ki oyo Mukama waffe yali awo Amina. So kakati buli otoola okwagala kwa Kristo nkugamba nti okugonda kukwangwira oyinza okuba toyagala nnyo Mukama nkoze buli kyoyagala ongambye kino n'enkikola naye ng'ebintu tebikyuse mukwano gwange ekirungo ky'okwagala kyekibulamu kiyinza okuba kyekibulamu otoola okwagala kwa Kristo okugonda kwegala ne bw'ogonda ebintu ne bwe bati omulabe ne bwakulumba ate tewejjusa kubanga nze nakolera Katonda awo kiva noganze nkolera Kristo okolera mu kwagala bw'okola toyina kyobala bw'oba totoolanga kwagala okyayina math okyabala mu buweereza obala buli kyokola kyonna mu bulokozi buno obala okubala kungi kubanga okubala we kubeera oba totodde kwagala kati ekijjawo okubala kutoola kwagala kwa Kristo buli kimu kyonna n'ogamba Yesu angambye nkole bwe nti Kristo yangambye nkole bwe nti buli kimu kyonna okikolera mu ki n'okikolera mu kwagala kwa Katonda tugambye nti na buli atya abatanatuukirira mu agape kakati bw'otoola okwagala otuukirira naye otoola si mulundi gumu osigala otoola era n'osigala ng'otoola si kya mulundi gumu kakati nno olwaleero conference yaffe weeri mbadde nzijanjiranga ennaku z'omwezi 9 n'ennaku z'omwezi 10 n'olunaku lw'enkya tulina olukuŋŋaana lw'ennaku 2 baluyita a beauty of a woman era nja kuba njogera ate ku Kristo era n'ekkanisa era nga kifaanaganako n'obufumbo bwa Kristo lwaki njagala waliwo session gye njagala tukole mukyalo oba oli eyo ejangu mu lukuŋŋaana luno atujja kuba tukusabira twogera naawe ate ne tukunywegera owulira nga toyagalibwa olina ebiwundu oli muweereza oli mukyala mufumbo oli singo olina ebiwundu wayita mu mbeera enzibu nakati towonanga wejjusa n'okwejjusa okolera ebintu mu bukaawo jangu mu lukuŋŋaana luno tugenda kwogera ku biwundu ebyo okiwulidde ate era abaawona gye baali bajja kuba si nze nzekka nina abaana abaatoola okwagala abaawona bagenda kukolera experience yaabwe olukuŋŋaana lwatandise dda era ebigere bino bwenva wano ngenda Kanyanya gwayagala okulagirira linnya emmotoka vuga Gayaza Road Takalere otuuke ekyebando otuuke ekyalo ekiddako kyekyekanyanya ekiriko ekikubo kya Bahayi ebikubo bibiri naye kya Bahayi kyekisooka ng'oviriddemu ku gaazi oba ng'owetedde ku gaazi webuuza wa Pastor Eva Transmission Center oba ewa Ziwa omugenzi Ziwa tuli awo ewa Ziwa wetwateeka church ojje luŋŋaana lwatandise dda banange bansooseeyo nange bwenva wano ngenda kugenda kati gwe andabye nga omulala tasobodde kundaba mugambe waliyo repeat enkya ekiro saa 6 nga program Rasa Mayinja ewedde tuba ne repeat eya Friday program bagiddamu nga saa 6 ziyiseeko program eyo Rasa Mayinja bweggwera bajja kuba bazzaako akatambi kano twafunye omukisa buli lwakubiri nja kuba buli lwakubiri lusooka mu mwezi nja kuba era nga mbeerako wano saa 8:30 ez'emisana era kati gwasobola kulana kitundu ng'oli mu Gandalo sobola okundaba buli lwakubiri olusooka mu mwezi si buli lwakubiri naye buli lwakubiri olusooka mu mwezi era olusooka lwawedde nabadde wano kale weebale kubeera mulabi mulungi abajja mu lukuŋŋaana abakyala manyi jja mutagenda kubakwata era mbalinze kale nkwagaliza weekend ennungi. Mukama yebazibwa abooluganda amanya bampita Evelyn Namanda program yaffe obufumbo bwa Kristo omuntu bw'awulira obufumbo bwa Kristo agamba obufumbo bwa Kristo ate bye biki Bakoliiso ekisooka 6:17 Pawulo agamba nti